Wewawa tebo abakugu mu byenjigiriza bazemu okulabula ssettendekero w'e Makerere okwata obulungi ensonga za Profesa Mahmud Mamdan kubanga eggwanga likyamwetaaga nnyo. Kino kiddiridde omumyuka wa ssenkulu wa ssettendekero eno Profesa Edward Dumba Sentamu okuwandikira akakiiko akagaba emirimu mu Makerere ng'ayagala erinnya lye liggibwe ku lukalala kubanga akaddiye. Omusasi waffe kalituvire ku ntono. Ensonga za Profesa Mahmud Mamdani ne Makerere zandibanga zifuso gutagwa oluvanyuma lwa mauliro okufuluma nti omumyuka wa ssenkulu wa ssettendekero wa Makerere amaze okulagira akakiiko akagaba emirimu okumujja ku lukalala kubanga asusize emyaka ensanvu. Dr. Gerard Kagambwire Karyeja okuva mu ttendekero ya Uganda Management Institute agamba nti obukugu bwa Mamdani Makerere bwetaaga nnyo okusinga ku myaka gye. Kati mu biseera ebingi osanga nti okkirizibwa kudayo kukula ngosuse mu myaka nsanvu ngoli musomesa kubanga bagamba nti omusomesa ne bwakula obwongo tebukula naye emirimu gye gigenda gikendeera naye nga bamuweereza contract. Onawagidwa abakugu abalala mu byenjigiriza nga bagamba nti omuntu gyakoma okusoma ennyo abeera akula n'olwekyo obukadde bwa Profesa Mahmud Mamdani tebulina buzibu. Naye ekizibu ekiriwo ndikize mu kiseera kino ekisookera ddala nga ensi yonna yonna Mahmud Mamdan emwetaaga tewali muntu ajja kitegeera nti kiseera kino Professor Dumba agobaganya Mahmud Mamdan lwa myaka gye ekyo kirabibwanga ekyokwekwasa nate ebyo nabyo ndanga obitadde ku bbali. Professor Mahmud Mamdan mu ngeri emu oba endala atuyamba buyambi okubeera mu Makerere University. Aina contract ne university endala mu America. Kyemanyi ku professor emyaka nsanvu is nothing mu bya academics. Professor Mamdan agezezaako okukyusa ekizibu kye tubadde tulina kumayiza kiri nti twagala nti tu employing ba researchers abakugu naye nga tetuba training. So kati Professor Mamdan kyakoze yagamba ta kati mwe ba researchers mujja kubanga mubajawa bwe muba temwagala ku training researchers. So nze kanchuse tuberemu ne component ya ba researchers tuberemu ne component yo training ba researchers bwobanga ogenda abantu ku researchinga ku kintu tube tumanyi nti ono researcher fe twamu training tumwekakasako tumanyi nti kyagenda kukora agenda kukikora butufu. Kati ekirindiddwa ke kakiiko akakulirwa Profesa Bruce Kabasa kanonga ke kagaba emirimu okusalawo ku nsonga ya Profesa Mamdani oluvannyuma lw'ebbaluwa ya Profesa Dumba Sentamu. Steven Tugyarugayo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.